Kyova olaba nkugamba nti nze ngenda kusenguka nnyo era nawano kati naatera okuvaawo. Byebyo. Sirina kumala obbanga ddene kati batandise kuteeka mu bigambo. Sema. Nange. Sema. Okwogera ennyo si kumatiza omuntu. Omwokanulira amaaso ng'akamesa akakubiddwa akamasu. Bebi oli mukungu. Nga lwaki sikuvuma? Byokola tebijja. Sema oyinza otya okundeta mu maka ga mukwano gwo? Ayayayaya, Sematimba kanve ku mikwano. Neesonyiye emikwano njesonyidde dda. Akavuka kajja wano nga kakaaba nga kali bubi. Sema, omukyala azze wano ng'akwagala nendowooza ayagala gwe n'akubira bbaawe essimu ne bajja wano ne bansokojjola kirasi eyange bwesula mu loogi mbweno loogi. Sema oyinza otya okunsuza mu buliri bwa mikwano gyo? How could you Sema oyinza otya okunsuza mu buliri bwa mikwano gwo mikwano gyo? Sema nina ssente zange, wandingambye mpa ssente notansuzasuza wantu bw'osanze mikwano gyo mugenda osulawo genda osulaawo. Kati Sema tugende mpola okuva n'olwaleero nerabira gye wandaba essimu yange giveeko, toddanga ku ssimu yange, toddangamu okungoberera. Nsonyiwa naye ekyankoze ebyo bebi amazima nga sina sente bebi nkwegayidde nsonyiwa nsonyiwa sigenda biddamu ndayidde amazima gatwangu sigenda kubiddamu sweetheart bondeka wano kankula ngenda kwewa obutwa bebi ngenda kwewa obutwa oba wewa wewe toddanga ku simu yange kyasamirira ndeka naawe bebi nkwegayiridde yaba. Ate ovuddeyo? Mesaza avudde waka. Asooka alina obudde obudde omunda n'ekulinda. Okay, kituufu nkozi. Nze obudde obwo sibulina, sina budde budde. Bandwisiza bali. Sinze, sinze. Mukwano, si abakazi wetano oteeka eno akulinda, sina budde obwo. Bandwisiza. Ate sirimu ezo category. Singa omanyi obuzibu bw'empiseemu. Teri bya buzibu, naye sina kuddawo n'ekulinda, sina budde buli. Baby, baby, sweetheart, okay, I'm Ebintu sorry. byonna I'm sorry, bikoowa. baby, I'm so sorry. Nakola ebyofukamira ne weetonda sikyagala kumanya ndi eyo nkulinze nkulinze nga tomalako mirimu. Labayo. Baby. Honey, honey, jangu, jangu, Teri bya- jangu, jangu, Ah, teri bya- jangu twogere. Gwabadde olaze weggulu. Sagana okuzunga. Obadde ozungiddewo. Waliwo gwe nategeeza okulaba. Ani oyo? Nagaana okuzungazunga ebintu ebitalina mulamwa. Nkwagala mbu nagenze kulaba boyfriend bye biki ebyo? Kuva ddi? I'm sorry. I'm so sorry. Tokiddamu. I never do that again. Tulina ebintu by'okukolako ebyamakulu mbu nzunze. Nzirangamu ne nkusanga toliiwo my dear. I promise I never do that again. Watch out. Okay? Ekiriwo. Ono mwana mukadde njagala tuviire. Atya. Oyogedde ensonga entuufu. Na mukadde oyo twamukoowa dda. Atya. Kufa kuvaawo. Omuntu amala gafa. Oba atya, oba atya, mwagala mufu. Omuntu amala gafa. Tombuuza bibuuzo. Nkugambye mwagala mufu. Owulira oba towulira? Mwagala muki? Gwe. Kyekibuuzo kiri so so easy. Kuba nze kwoyo omukazi, yo kwoyo omukadde. Nina answer ekyasinze, just no kwoyo. Exactly. I'm just capable of anything. Kati mwagala mufu. Very easy and simple. Kirimu obuzibu. Kati ate gw'owuuna, owuunira kwoyo omukazi gwo. Oyo omukazi omulinako ennaku yani. Enyoka eyakeera ku makya n'akuzaala. Kati oba si ekiki tukola kiriwo. Oba tojja kisobola kiveeyo. Talina byakivaamu, akivaamu atya? Lwaki aba atuvaamu? Oli maama we. Tetukibeetingako mwagala mufu. Tagenda kufa. Wamanya njagala muki? Mufu. Okay. Oba oba owuuna oba owuuna oba towuuna. Oba onookibamu oba tokibeemu. Just know kiggwa leero. Full stop. Baby, kamala okukwata wano. Okay, tewali buzibu. Wanje? Gyebaleko mukwano. Kale, naye gyebale. Kakibadde nsaba. Njagala kulaba twogere. Ndi wano nga kukupa. Kuba. Okusala malodi. Eh. Kale, kanzije omanyiwa kansi. Kale. Waliwo obuzibu? Bwe bityo tojja bisobola. Biwanvu. Somehow bitonotono, si biwanvu nnyo ate si binene nnyo. Okay. Ate kasita ogamba nti tewali buzibu. Si bw'amaanyi. Si bw'amaanyi. Okay. Nti bw'obula wendi ntabuka ntaawa n'endowooza kugayaya gakutwala. Kyokka baby. Kalo. Yes baby. Kalo. Yes baby. Ekyamazima nkwagala nnyo mukwano. Nange nkwagala. Era mpulira nga obukadde ku nnamulondo y'omutima gwange. Banaye nga neesiimye. Oliko bwobu? Awo ekyo nga kiwulikika bulungi baby. Mpulirako gwe wekka. Nga neesiimye okwagalibwa omusajja omulungi nga ggwe. Omanyi lwaki nkwagala? Nedda baby. Ekyamazima ompa emirembe. Kwegamba tolina wasiwasi nga bano abakyala abalala. Era baby sirina wasiwasi. Ayagala kino, ayagala kiri. Kale mu butuufu. Baby. Bwe mba naawe mpulira emirembe. Banaye nga neesiimye. Ye mukwano. Era nze nakola kimu kyakukukwana. Ekyokukyawa nakikwasa ggwe. Sisobola kukyawa. Bw'olisalawo okunkyawa ggwe olinkyawa. Sisobola yadde akatono kati. Sisobola. Sisobola kukyawa. Era ekyo oba mugumu. Nkwagala nnyo. Kati ngenda kukwagala n'okwagala okutaliiko kkomo. Nange bwe ntyo. Neesiimye. Kale mukwano. Gyebaleko. Sebo gyebaleko. Baby. Badde nzize. Njagala twogeremuko. Anti jatwogeremu ojja kitegeera. Kuba sobola kwogera nga ono ali wano. Ono yaani? Yaani ono? Baby tojja bisobola biwanvu ebyono. Tugende mukwano. Sema. Byonna byagala okungamba nalina okuba nga abimanyi. Aliwa ono. Tubizi bino byange saagala tuddeko wali ebbali twogere. Sitogenda kwogera. Sema. Ono yenze. Eki? Owulidde. No, Tina nkumanyi oyagala nnyo okusaaga ekyo kyo nkumanyi. Nennyamba nkimanyi okusaaga. I know. Sema sisaaga ono ye bba wange. Bakazi munyiiga bubi. Bano munyiiga bubi. Nova ku nze. Nodda ku ntuumu y'omusajja eyo yonna. No, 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 no. Kati wandifunye ku muntu alabikako. Kati wagenda okulaba ono yalina okunzira mu bigere. No, sooka ontunule. Gw'olaba bagenda kusekera. Sema. Nagamba sisobola kudda gy'oli. Ono ye bba wange. Njagala okiteeke mu bwongo obwo otegeere. Ono ye bba wange. Ate lekera awo muvumaavuma. Ano no ono si muvuma. Ye yennyini kye kivumo. Sooka ontunule. Kalira awo. Oh my God. Nsitogamba ki? Akibadde ngamba kiki? Yayo twali katebeko kuba ompuni. Ontiisatiisa. Ontiisatiisa gwe tomanyi. Tontiisa tiisa. Gwe Ate gwe mmanyiira nga gwe. Woninga. Toli siteeke zange. Ono mukazi wange. Temumanyira Kuva n'olwaleero oddamu okusembera wali. Gwe nyiza okudda. Nja ku oyambala amapala ago ojja kundaba. Gwe ate nja kudda. Okola ki naawe? Naawe owulidde nti mukadde omukadde emyaka gigendedde yeetaaga kufa. Kati oyo omwetaaza ki already ali useless naawe. Olowooza lwaki tusobola ngenda ne muyamba? Mmanyi kye kimugwana okusinza ku byabadde akola kati tonzijukiza nnyabo ate tonzijja na mu mbeera okiwulidde. Naawe toyogera bw'otyo. Ate njogere ntya? Naye muntu tugende tumutaase tujje. Muntu byebiki abadde akola ebintu by'ekisiru naawe. Olowooza nze simuwulira nti ali mu kulaajana. Kati tonkooya. Nammwe tugende tumutaase agenda tufaako. Muleka ffe kyekimugwanidde ye obadde ye ng'owulira ennaku nnyingi ku mutima oyo ye maama wo. Gw'awulira bulungi bwe yasanga maama wo anaamala ne bamufulumya wano 1,000 ye n'agatuulamu. Bannange gezaako okutegeera twetaaga tumutaase. Naye olowooza ne ŋŋamba oba ojja sita oli muto mu bwongo. Kati kinanyuma afudde kati ddala tugenda mugamba ki? Linda ani agenda okujja n'amukubanja? Kyekimugwanidde oyo omukadde. Kati olowooza oyo agwanidde birungi ki naawe? Ate saagala weeyise ng'omuwala atalina magezi. Baamu n'omuwala alina ku magezi ng'osobola okuseesinga. Naawe magezi ki g'oyogerako ng'omuntu? Amagezi geego! Ng'otta omuntu. Sense okulaba ssebo. Kale ssebo. Eradde ssebo? Eradde ssebo. Endi ssebo. Oli otya ssebo? Etuli ssebo. Gyebale. Kale ssebo. Nama mugyebale. Tugezaako. Nasanze ali awo ng'agudde wansi nga yenna aboyaana ng'abimba jjovu nga yenna aboyaana yenna nga tategeerekeka kwegamba embeera nga nzibu. Ebinsobera ne ŋŋamba owange bino bwe bituuse kati bikalubye ne muyoolayoola Ne mutwala mu ddwaliro. Okutuuka mu ddwaliro abasawo bamwekebeze kugenda okukumaliriza nga bampa lipooti egamba nti omwana omukyala bamuwadde butwa. Butwa. Lakini mubeera bameka awaka? Abaana abo babeerayo ne nnyaabwe basatu. Kubanga ago maka ga mukulu wange taliiwo. Naye ng'era waliwo embiranyi. Waliwo embiranyi babadde ng'atera okumpita. Nanyinyonnyola ekiriwo nange kennyini nga nkiraba embeera si nnungi awaka awo. Wakati we n'abaana. Wakati we n'abaana. Miranyi y'amaanyi nnyo. Ngoja kidogo. Kati mama yano kubeera wano kude suffering with poison. We yanyweredde obutwa. Bamaze kupa butwa. Abaana eno babeerewa saawa oyo. Abaana? Abaana abo babadde mu kisenge kubanga nze nga bwe mbannyonnyodde nti nasanze agudde awo. Kati abaana nga bo bali mu kisenge. Nga bali mu kisenge. Abali mu kisenge tebalina kye bakozeewo. Si nabasanze bali eri mu kisenge bo bali ku byabwe. Balinga abeebase bali. Kakati so kyetugenda okukola kiki? Tugenda kukola statement, tugenda kujja ku statement. Ogulewo omusango. Ye abaana babeera wa? Babeera wa maka gaabwe? Ntinda. We have to arrest them. Tulina okubakwata twongere okunoonyereza tumanye oyinza okwesingana nga si bwe bakikoze. Kale ssebo. We have to bring them. Kakati ssebo, amannya go ssebo. Amannya? Nze Muliika Michael. Muliika Michael. Baby, kulikayo. Nkomyewo mami. Leero toyogeddemu. Mami mbadde nina okudda gy'oli. Mbadde neetaaga okuwa ka surprise mami. Wabula kabadde ka surprise kennyini. Gigenda giti? Ntonotono. Kulikayo. Nkomyewo. Baby, omugenyi omumanyi? Sinza mumanyi. Mukulu wange Siraje tomumanyi? Simumanyi, simusobola kukulaga kale. Mukulu wange Siraje. Mukoddomiwo. Siraje ono mukoddomiwo. Mukulu nsanyuse okulaba. Kale muko. Era dde muko. Nnyo. Nnyo. Kale muko. Mwebale emirimu. Kale ssebo. Abazeeyi. Balungi ssebo. Mwebale emirimu. Kale ssebo. Namma mugyebaleko. Tugezaako mpola mpola. Naye nga kinkoze bulungi ne nkusanga ne nkumanya leero. Ssebo. Baby watuukidde? Mami. Mbadde ntegekera mugenyi kyakulya. Waludde nadda. Kambategeke. Mami ekyo kikolanga mu bwangu. Nga bw'obikolera nze. Kandeete. Mami. Nnyinaze kirabika mwagalana muko. Nnyo. Oba ayina empisa buli kika kyonna ate anjagala. Ate naawe olabika omwagala muko. Nnyo sisobola kukola nsobi. Naye mba ndi wange vuga speed n'enkomawo. Afande. Yeno. Baby bano. Tebawadde mama waabwe obutwa. Mwe bannyabo, gwe nnyabo ŋŋamba gwe. Omukyala ali mu ddwaliro yaweddwa obutuumita otya? Alinga mama wange. Alinga maama wo. Abazaala oba tabazaala? Tatuzaala. Tabazaala. Bagenze omuwa obutwa nga muli luddawa. Nabadde mu kisenge. Nga weebase. Nontabiwadde akakuba kati nti omuntu afa yeetaaga buyambi. Tewasobodde na kuwulira? Saawulidde. Bwe bakuwa obutwa gwe ofa ofa kisiiri tonyegako wadde nti oba olaajana oyita buyambi. Afande balabika tebaayogere. Muwala. Yogera otuyambe naffe tukuyambe. Bw'ogaana okwogera ne tubyezuulira tebijja kuba birungi. Omanyi kye bayita ekkomera oba obuyaliwulira? Baali bakusibyeko banene. Wewe. Bakubuuza you're looking the other side. Tunule wange. Alina emputtu. Afande ono alabika tayogere. Alabika tayogere. Kati gwe nnyabo. Ŋŋamba gwe tunula eno. Ali mu ddwaliro mitoti. Your step mom. Bagenze omuwa obutwa ng'oli ludda. Obadde weebase. N'otawulira wadde akakubakuba nti no weetaaga omuntu yali eyo yeetaaga buyambi. Basobola okuwa obutwa n'ofa kisiiri nga tonyeze wadde oba okulaajanako. Ani yamuwadde obutwa? Tolina ky'omanyi. Kambabuuze. Ani ategeka ebyokulya n'ebyokunywa bye muli ewaka? Tutegekera. Yabibategekera. Mubeerawo bameka ewaka? Satu. Afande, balabika tebaayogere. Kakati munaatubuulira ekituufu oba temutubuulira? Munaayogera temuyogere? They won't talk. Okay, bateekeyo musebo. Alo, situke mwajjako buli kimu, ngatto, bikomo, masaawa, everything. Jamu buli kimu naawe byonna mu Mukikole budde, tetulina budde bwa kubonoonera. Teeka wano joyeri yenna biki byonna. Nengatto gwe olinda ki? Jamu let everything. Sikomo yonna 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 teeka wano. Totumalya biseera. Mpa jamu. Ani yakikoze? Ani yakikoze? Jamu oba toyogera. Ani yakikoze? Oyabaddeko kati gwe situka. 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 Haraka. Situka. Yabadde naye. My big sister was. Your big sister, where is Yani. she? Abeere wa saawa wano? Eh? Ewe. Ewe, abeere wa? Eh? Kitundu ki? Tinda. Tinda. Okay. Situka. Kati Muyingire bateeke. Tukugamba tosobola na kwogera. Alo, Ayingira, tosagala obeere wa 10. Jako. Mutawusi bantu wano jako buli kyolinayo. Jewelry, everything off. Mutawusi bantu. Tewaddeko. Lwaki tewazze kuloopa? Lwaki tewazze kwogera nti no omuntu bamuwadde obutwagenda kufa? Kitegeeza omuntu walubaddemu. Sagala mpawaani. Lwaki toyagala bwaba bagenda okikola lwaki tewastopinga? Kubanga basista. Jako buli kimu. Yangwa. Jako. Mutawusi bantu. Toa viatu. Lwaki tewazze n'oloopa? Lwaki tewazze n'oloopa? Jako buli kimu. Everything off. Jako. Yanka. Jako. Totumalira biseera. Jako. Kikole Mutawusi bwangu bantu. ekyo tukyesonyiwe. Olwokubanga si bazadde musalawo mutta. Jako buli kimu yangwa. Yangwa. Yangwa everything off. Mutawusi bantu yangwa ojjeko buli kimu. How about the necklace? How about the necklace? Even your shoes. No. You want Put here. the shoes? Sorry. The shoes. Oyo n'okweta yonna teeka wano. Off. We want. Okay. Then put them off yourself. Put them off yourself. You want? Sorry. Can I help you? I We need you. No. Put your shoes off. And hurry. Yeah. Kale, Wanje. wagenderera ki okukola ekintu ng'ekyo? Ono nsonyiwa nze saakigambirawo. Ndi mukyala mufumbo. Naye omanyi obulumi n'essuubi lyange lyonna lye mbadde nalyo byontuusizzaako. Kati kiri eri gwe kusalawo. Oba okita, oba okisigalamu, it's up to you. Kankubuuze, walina kigendererwa ki okunkweka nti oli mukyala mufumbo? Wali oyagala oleme kunjagala? Bwe nandigambye nti ndi mufumbo n'otanjagala. Bakyala muli bazibu. Obwo butemu bwennyini. Nze ekyo nakikola kutaasa miggo gy'oli musajja osanga yandibadde akutemula. Mwannyinaze, nsanyusa okulaba. Yampuna. Litya? Omanyi mwannyinaze, ensi eno yeetaagamu obugumiikiriza n'okwegendereza. Kyo kituufu. Naye munnange ekyaddala nga sikukwese, mbaddeyo n'omukyala ebbali. Wangi saabo? Era nga mulinamu essuubi ddene. Kubanga mukyala mukkakkamu. Naye toyinza kikkiriza nti omukyala abadde mufumbo. Wangi? Era twamaze kusisinkana na bbaawe. Mwannyinaze bakutte? Teyankutte. Omukyala yabadde naye muyaayiyayi ndowooza. Nannyanjulayo nga muko. Nga mwannyina. Tubuuziganya n'omusajja bulungi muko muko. Munnange ebigambo ne binzigwako. Era ddala byampuna nga bw'ogambye. Era ndi wano njagala kusala magezi kulaba nga nzira ewa Sumayiya. Ddayo. Naye ebbanga lye mmaze nga nvuddeyo simanyi bw'agenda kundaba. Kati njagala tusale amagezi nzizeeyo ntya. Ogasale ggwe naani? Naawe mwannyina omulungi. Naye nkubuulire Siraje, oli musajja. Okiwulire? Yimirira ku magulu gaaga. Yimirira ng'omusajja okwate ekkubo oddeewo. Tekyetaagisa nze ate kugenderako. Gali amaka gago. Sumayiya gy'ali akulinze. Nze namugamba weetoddemu katono okomawo kati tokomyewo. Gy'ali akulinze omukyala akwagala. Mukyala oyo anjagala nange era nali mwagala. Twali tulemye just kukkaanya. Olwo oli omukazi. Kati mwannyinaze babakuttira eyo mazima ddala. Nange nakirowoozezzaako. Naye kye tuba tukola kandikwata enzira ewa Sumayiya. Kwata ekkubo oli musajja odde ewa mukazi wo. Naye mwannyinaze ndi munyiivu nange. Ebyobusungu bisse wabbali tulabe engeri ki gye nzira waka. Okwata ekkubo odde ewuwo omukyala gy'ali. Omanyi? Kimanyi. Ndi bulungi. Obulamu. Bulungi. Bweyagala. Nnyo. Noba okimanyi nti nkumisinga mba siri wano. Nange mbeera nkumisinga. Are you sure? Very sure. Okakasa. Yeah. Ni. Mami. Wangi. Mukaali. Muko. Muko yeetoolodde muko yabadde alina byagenda okumaliriza. Ye. Tasiibula. Ajja kudda. Anyway, oba bw'atyo bw'asazeewo n'agenda naye olaba omuntu ng'oyo. Waba avudde mu bazeeyi ng'eyo, kitaga ne mumuwaako byatwalirako abazeeyi. Ajja kudda. Kale, nyo olwaleero olowooza akawungeezi ka leero tukasibirawo. Wano wennyini. Wow.